Programu nkoleshe mu Uganda za zimbe chiumba chenkoko nandi kizimbye ntya era kyandibadde kifaanana kitya ndabikenga nsobola olundira mu enkoko nga tezijja kunsumbua. Ekiyumba kyenkoko mu butuufu waakyo mu ngeri ennyangu kyandibadde kisa nga widths zaakyo nsibe bulungi ziri closed, then length inga mbikule side ne side kyetwandiyise nti wansi duka fits 3 kitundu waba breira yandibadde kumpi n'emu kitundu otambule akatimba okuva ku ezo fits okudda waggulu akatimba katambule obutimba bwaffe butera kuba fits nya width zigale naye length zigule bwe buwanvu obuwanvu bugule n'obutimba obutimba bwe bulina okubanga tebuyita mu bunyonyi nga busa bulungi ng'era buwozeka ng'era buva osobola obwerako obubu obuba bukwatiddeko. Bangi bakutte embuyaga buli lwejja n'okwata ebitundubaali n'obikka amadinisa ago oba bwe twandiise bwe twateeka mu butimba obwa length. Kiba kibi olw'ensonga onaagenda okuggulawo ekikka ekikome kijja kuba kikwatidde munda. Enkoko zo zijja kulwala sinakindi zitandika okufa olw'okuba oba oziyize empewo. Jukira nti enkoko ezo oluzijja mu buluuda ziba zeetaaga mpewo zote zaagala mmanya mbuyagayo. Kale sala embuyaga ng'okozesa bushedi bwe butyo ye yandibadde nga fashion ennyangu. Enkuba olabike ng'ombuyaga ogisala. N'olw'ensonga eyo mu ngeri ennyangu era nga pulaani ennyangu bwe kityo ekiyumba bwe kyandibadde nga side ne side zisa ng'era ziyitamu nga na butimba then widths zaakyo ozigale kireme kubanga kidandala oba kidaala. Program nkoleki mu Uganda tambula nange tutuke gye tulaga tusobole okulayika nga tulunda fena.